Babi basatu balaba bakamazo kale esala yesembayo bamuzengo bayibitegura baze ikigali babasore kale tukolera ini kigundu kulembera abateka omuteka kabona nyanja obudde wali basebo nabanya mugenda kansiri nekikata tutegeka kabani kigundu kulembera natebe jatuzala abaana mama kigundu mwadde erinnya kibaba erinnya lye lutalo kigundu dungu kwate ensumbi ebintu akantu kano akeetaaga nnyo kabeereyo kale basebo ne bajja butusirike atenderezebwenga agulumizibwenga olw'ekitiibwa ono ye lutalo kigundu dungu katonda wabajjajja akukulembere jajja akukulembere ani agenda okusako ddamula babaseeki genda bakuteekeko ddamula era bakuwandiike maama gwe obadde oyitibwani omusukuluno ak'omukisa Joan erinnyeganyodde gye wava era bakuteekeko Stephen obadde osoma ddiini ki tulyamuleeba munyakatuliki hatwalona zinaki bamweyana tokugalukayo bakatuliki mukabyanga awono jajja bamweyana Tereza ogendererwa jajja bamweyana tulyamuleeba ani Stephen erinnyonyodde gye wava ono tulyamuleeba bamweyana katonda wabajjajja ak'omukisa genda bakutegeko ddamula jajja gwebadde ani kwata ensumbi mulangira kiwerwani gavini obadde osoma ddiini ki mukatuliki olowooza erinnya kirinda mulya gavini bakuwani bakuwejjajja bamweyana toneddayo mukatuliki awo no katonda abajjajja omusajja omukulu bamweyana ne banna bweyita nabo okusaba okulembera omuzukulu omw'omukisa ani oli Gertrude Gavini ande gye yava Simon Peter eri abakatoliki olowooza erina kyerinda Simon Peter bamweyana toliddayo mu madiini g'abawaawo awono katonda wabajjajja sajja omukulu bamweyana Simon Peter alinyenyenyi odde gye wava yajja kukulembera egenda bakuteekeko ddamula atwanguwe basebo ne banyamo kwata ensumbi Elisa ani akwatidde akantu k'okubatiza ono awono katonda abajjajja omusajja omukulu bamweyana Elisa alinyennyonyodde gye wava bamweyana okulembera omuzukulu ogenda bakuteekeko ddamula jajja obadde ani Emmanuel obadde osoma ddiini ki kati olowooza erinnya ki eriddamu lya Patrick eryamanuel toliddayo madiini g'abazungu awo no katonda abajjajja omusajja omukulu namuzinda ne bana bayita nabo bamwe Emmanuel erinnya gye wava ono ejjajja ffe namuzinda akutuuseko n'obuyinza bwe wewaawo jjajja gwebadde ani
Chivumbi Maka bade soma dini ki bade mukatoliki nawe wakatoliki tokamanyi olwonzera ennyaki eridamulema amweyana tolidde madini gabazo ewaawo awo no katonda wabajjajja ono Maaka aveeyo ate gye yava ono yebamweyana Kivumbi era bakutegeko ddamula jjajja gwe waddaani Mulongo waswa kasozi bamweyana obadde osoma dini ki Ukristaayo olonze erinnya kyeridamulya bazanya nengo tolidde madini gabazo awo no katonda wabajjajja emizimu emisamba balomo n'amayembe maama nantebe ndowooza Tabani Asa oli wagwanga ki bani awogeranga tugansira oba oli wagwanga ki obadde osoma dini ki Tabani Asa obadde musiraamu olonze erinnya ki eridamulya Nakalalu abantu banjawulo tolidde amadini gabazo awo no katonda wabajjajja emizimu emisamba balomo n'amayembe ono abadde Tabani Asa yejjajjaffe Nakalalu sabye mukulembere mumuwa omukisa jjajja omugaze ng'amaanyigo akola emirimu gyo genda bamuteekeko ddamula musomesa jjajja gobadda amanya bagekutibwa amanya agange nze Nakaali Juma osoma dini ya Kiisiraamu olonze erinnya kyeridamulya Nakaali ne Juma kati ly'eddini erinnya ery'ekika Nakaali oli wagwanga ki ne musajja Mugisu Masaawa musajja Mugisu kati olonze erinnya kyeridamulya Kiwanuka tolidde amadini gabazo weewaawo ag'abawalabu agavuddemu awo no katonda wabajjajja akulembere Ajuma linyenyenyi odde gye wava ono ye jjajjaffe Kiwanuka akulugazeko obuyinza bwe jjajja obaddaani amanya aganga badde bampita Kigongo kyeyune ku Sadiki kwata ensonga ono omusumba badde bampita Kigongo kyeyune Sadiki badde osoma dini ki badde musiraamu Katolika obadde musiraamu ate wali Mukatoliki kati tukakasa tutya nti toliva mu ddiini eno kudda mu malalo era ddala sirinayo kubanga yonna nanoonya amazima egabula kiswadde kitegeeza mazima waawo kakati olwenze erinnya kyeridamula Sabi erinnya lyennonze nze Kayizi waawo awo no katonda wabajjajja omusajja omukulu Kayizi Sadiki linyenyenyodde Buwalabu ono si Muwalabu ono ye Kayizi jjajja Kayizi akutuuzeeko obuyinza bwe n'amazima agakwoleki genda bakuteekeko ddamula ekirinnya kwata ensumbe kirinyani olonze erinnya ki eridde obadde osoma dini ki omusumba wabaddaani abadde Tomugerwa abeerawa Mutundwe Musiibule yigira mu kika ky'abajjajjange Kiwanuka awo katonda wabajjajja omusajja omukulu Kiwanuka ne bano bayita nabo sabye okulembera omuzukulu omwomukisa omwobulamu omwobuwangazi omwokweyagala liri eryeddiini obaddaani todda bamukweyita Joshua kubanga gwe toli muzungu toli mu Isirayiri bweza nnyo maama obaddaani Nabakoza Christine. Nabakoza Christine Owente obadde Nabakoza Christine kati olonze erinnya kyeridamulya Christine Nze Nabinene. gwe Nabinene noli obadde osoma kitolidde amadini gabazo kati omukolo omugamba oti Omubeera ajja mugamba nze Nabinene. nti amadini gali gavuddemu omukolo yasoma dini Musiraamu n'omutuleetera naye nazaayo erinnya ajja disiraayo omwagala Wow. Awo Katonda wabajjajja batalizeeyo gatukuga. Awo Katonda wabajjajja emizimu emisamba abalomo n'amayembe
bakukulembere bakuwomukisa mama nabine nakubukalireko ddala bweza nnyo genda bakuwomu bakuterekeko ddamula erinnya olikyusiza Kavuma Stephen erinnya olyenjeewo erya Stephen n'olonda liriwa eryalubowa jjajja lubowa kakati Kavuma luli obadde osoma ddiri toliddayo madini g'abazungu waawo jjajja lubowa omusaba ki musaba obugagga n'obuwangazi waawo awono katonda wabajjajja omusajja omukulu lubowa ka Stephen va ku Kavuma ono ye Kavuma lubowa ow'engo mukulembere ogenda omuwe ebirungi manya agalonze bulungi gonna gamba ya Kigongo Nalubanja Kigongo abazungu bali bakuteekako erinnya eryaki erya Prose kakati lulina obanga osoma ddiini ki obadde museveniside abantu bano bayinza okwagala okumanya okusinga kawo gwani Nalubanja abeerawo akola ki Jjajjanze Nalubanja ndi mukyala mu poliisi. oli mukyala wa poliisi Ate ndi mukyala w'e Buluuli naye mpeerereza mu disitulikiti y'e Bunyoro gye bayita Kiryandongo. Kiryandongo ku police station ki Mpeerereza mu refugee camp Kiryandongo settlement. awono katonda wabajjajja Prose erinnya gye wava ono ye Nalubanja Kigongo Nalubanja Kigongo jjajja amukulembere amw'omukisa amw'okweyagala yewaawo ne mupoliisi genda bakwongereko nejjinja eddala abantu omanyi balowooza abagwanga nendono balowooza mutuli ba bulijjo maama gubadde ani nino obadde osoma ddiini ki siraamu olowooza erinnya kyerinda mulya Amina Nakayima omusaba ki bulaamu na buwangazi maama Nakayima kusabye bukalire ddala muzzukulu ono omuwa obulamu n'obuwangazi omweyimirire eri obadde ani Amina alinnyonnyonnyodde Muwarabu ono si Muwarabu ewaawo genda bakuteekeko ddamula munange bwe baba bagamba okuzaayo amannya oba olabanga abatono badetibwali Nakato Juliet obadde osoma ddiini ki bukatuliki olowooza erinnya kyerinda mulya Juliet n'akayaga tolidda madini g'abazungu abakatuliki obadde osomera mu kereziya ki Nsambya faaza abadde amutwala omumanyi obadde toteragendayo awono katonda wabajjajja nsabya Juliet ono omugyeko erinnya eryo ogabbe gwani Nakato Juliet kati erya Juliet tulimujjako Nakayaga Nakato mulongo Nakayaga kulembera gw'omukisa genda bakuteekeko ddamula sisita mwana wa Kakumirizi oli mwana wa Matiya Kakumirizi geobundayiga obuloza nnyo gwani erinnya lyo Nakiwu Josephine Mmire kakati luli obadde osoma ddiini bukatuliki olowooza erinnya kyeridda mulya Josephine Namirembe Mukisa Namirembe Nakiwu Namirembe Mukisa tolidda madini g'abazungu ewaweza nnyo awono jjajja Namirembe Mukisa bukalira ddala ku muzzukulu Nakiwu omw'omukisa omw'emirembe omw'okufuna omw'okweyagala basebo ne banyabo twasooka kansira omwana n'aleeta taata Mzee Kakumirizi kakati aleese ne muganda bwebamukola okunyweza enzijaza n'abalala bajja kweza nnyo taata gobadde ani Sembuzi Safiiki obadde osoma ddiini ki busiraamu olowooza erinnya ki Bamweya nange nyewanyaddeko Safiiki ninyonyonyi odde gye wava jjajja Bamweya nokukalira eddala omusumiro omw'omukisa jjajja Bamweya n'akubuka
Shakib obadde osoma ddini ki Islam olowooza linnya kyolidda mu lya Shakib Dawula tolidda mu madini g'abazungu ate ag'abawala awo nno Katonda wabajjajja akuwa omukisa jjajja Dawula Shakib linnya nnyonyi odde gye wava kati ne Shakib bawazali tujja limujjako kuba batandise okukubakuba awo nno Katonda wabajjajja akulembere akuwa omukisa genda bakutegeko Dawula maama g'obadde ani ekwata ensumbi ani Nagire Bros obadde osoma ddini ki Mukristaayo olowooza linnya ki eriddamu lya Bros toliddayo madini g'abazungu awo no Katonda wabajjajja eri emizimu emisanvu abalogo n'amayembe sabe bakulembere omwana ono Nagire Nakibuuka genda bakuteekeko Ddamula maama n'antebezaala abantu Grace obadde osoma ddini ki Mukatuliki akatuli naawe tukamanyi munaye nange singamanyi bakakumeka kati olwenza linnya kyeridda mu lya Grace namukasa tolidda mu madini g'abazungu bweza nnyo awo no Katonda wabajjajja eri emizimu emisanvu abalogo n'amayembe maama namukasa okalira ddala muzzukulu omunyweza ensonga basawo nabanyama okuwona erinnya ly'ekibi tomanyi kikoliko ky'oba owonye obadde ani Kanyomozi Isa olowooza erinnya kyeridda mu lya Isa lya Ttungu obadde osoma ddini ki toliddayo Busiraamu awo no Katonda wabajjajja eri emizimu emisanvu abalogo n'amayembe Kanyomozi Ddungu Isa linnya ennyonyi odde bawalago ono si muwalago maama naalongo otyo kwata ensumbi Nalumansani Beti obadde osoma ddini ki Mukatuliki olowooza linnya kyeridda mu lya Beti Namirembe toliddayo madini g'abazungu togenda kuddayo awo no maama Namirembe bukalira ddala muzzukulu wo Nalumansi munywezi omuwa omukisa jjajja akole ensongayo era omusumulule jjajja omuwere ddala n'obuganga alabirire bannaalongo taata obadde ani Mwanda Simon Peter obadde osoma ddini ki Mwanda mukwasa ensombi Bakatuliki kati olowooza linnya kyeridda mu lya Simon Peter bamweyana tolidda madini g'abazungu awo nno Katonda wabajjajja yavaayo musajja omukulu bamweyana musajja okulembere muzzukulu omuwa obulamu omuwa obuwangazi omuwa omukisa basobole okuzaawo enzikiriza eno basebo ne banyama omugenda nemunyonyola abantu tisina bagoberezi bano bamwe Sona David obadde osoma ddini ki Seventh Day olowooza linnya kyeridda mu lya David katoliddayo madini g'abazungu awo no jjajja Kiwanuka ono si Seventh Day David linnya ennyonyi odde gye wava ono ye jjajja Kiwanuka era ye Ssuuna omulangira Kiwanuka jjajja kutuuzeko amaanyi ge era ogole n'ensonga ye maama gwebadde ani kwata ensumbi maama Namata Eva obadde osoma ddini ki Mukatuliki olowooza linnya ki eridda mu lya Eva Namayanja toliddayo madini g'abazungu awo no Katonda wabajjajja jjajja Namayanja nanyini kwanja nsonga nsabye oyogera okwanja ensonga ku muzzukulu ono Eva linnya ennoyodde gye wava muzzukulu bamutuuzeko obuyinza bw'abajjajjabe yewaawo Musaganda wava muno muwanguzi eriddini obadde ani Emmanuel olwobadde osoma ddini ki Mukatuliki kakati nange akatulisi kamanya naye tujja kuyitayo faaza lumu nga tumukansira atunyonyola nga tuli mwe bali kakati toliddayo madini g'abazungu toliddayo awo no Katonda wabajjajja ono ye Musaganda muwanguzi eddala
wava muno tuwadda muno era ono muzanganda muwanguzi wava muno tuwadda muno Lubowa n'erinnya erya Lubowa liryo jjajja agambye nkuyite erinnya Lubowa kubanga jjajja agambye nti oyagala nnyo ejjembe kiri kitya ndirabi gera bakuteekeko ddamula iri kumpi kyokka simumanyi simulabangako tandabangako gwegwali siwulira Abdu Kalisa Abdu bado soma dini olonze nenya kyerida mulya Abdu Kalisa atonobera nalimu Kalisa kyene awono Katonda abajjajja Abdu linyenyonyodde gye wava ono ye Kalisa kyene omusajja ow'ennyonyi mukulembera omwobulamu mwobwagaza tereze n'ensonga ze ewaawo obadde tolizangayo gambadde bubi obadde otibwa Marvin obadde osoma dini mukatuliki olowooza nenya kyerida mulya Marvin wanuka tolida mu madini g'abazungu awono Katonda abajjajja eby'emizimu emisamba balomo n'amayembe balubaale jjajja mwebalukola mwebalukuuma kuno ye jjajjaffe kiwanuka Marvin linyenyonyodde gye wava nalo ngokomyewo omulundi omulala yali nakukansirade Senono Joseph obadde osoma dini ki makatuliki olowooza nenya kyerida mulya Joseph Senono bamweyana tolida madini g'abazungu Katonda wabajjajja Senono bamweyana liri obadde Marvin Joseph linyenyonyi odde gye wava ono ejjajjaffe bamweyana akumukalira eddala agenda kansira nalongo ogamba ota taata wankansanizaayo erinnya era yenze naalongo naateza nambaga naye mukama wange yampadde erinnya lya Nakayaga yenze omukazeemu erya Nakayaga maama Nakayaga asabye obukali ku muzzukulu nti awezeza ono ye naateza nambaga Nakayaga yewa Katonda wabajjajja kuomukisa basibe ne banyama bamala bazzaayo amanya mubakubireko mu ngalo beegasse ku kisinde kya jjajja butereevu atuziika tukola graduation party tugatta tukola embaga mwabazizayo amanya buli kintu kyonna tukikola teriyo kintu kikolebwa madiini gali bwe bagaana okuziika ewammwe tulina n'ettaka kwe tuzinga abakkiriza olina kubeera ng'osinza buli lwamukaaga n'okwongera okusoma enzikirizayo tulina emikutu egy'enjawulo tugenda bagattako n'okwongera okusoma enzikirizayo ngenda muki mu maaso emikutu gino omujja kwongera okugimanya tusanyuse nnyo okubalaba kaseera kakusinza mu kusinza tugenda kuteekako akabaani tusabe todizi mu feesi kwaya egenda kutuwa oluyimba n'atambuliranga wansiwo tuyimire n'atambuliranga wansiwo wansi w'ebigere byo jjajja abakibe be balikyawa kasajjajja yamanyi ebyange wamatambula todizi mu feesi kwaya